Mr. Sozi ekibooziboozi. Anti gwa kibooziboozi. Ekibooziboozi, ekibooziboozi. Bannange muli mutya aba famire? Mugyebale emirimu, Mukama yeebazibwe. Abasiraamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, nga bwe batyo bakyogera. Ekibooziboozi. Kaakati nze ndi follower wa Mr. Sozi, ndudde nno kuviira ddala 2021. Mbeera eyo mu mooli nga nsirise, nga nsirise naye nga buli kimu Sozi ky'ateekayo mbeera nga lindiridde. Live mbeerako naye nze omuntu abeereyo nga nsirise. Kaakati nange olwaleero nvuddeyo ne ŋŋamba kampeeyo ku kibooziboozi kyange. Ndi mukyala Munnakenya. Kati okumanya Oluganda lwange story for another day. Kaakati nakulira e Bukojja. Mu kukulira e Bukojja twalinawo neighbor. Neighbor bali nga ba couples nga mukyala na mwami naye nga bonna balina obulemu. Ng'omwami mulema kugulu, atambula awenyera bw'ati. Naye ate ekyewuunyisa nga balina n'embwa yaabwe nga nayo nnema. Kati ng'omukyala ye muzibe talaba. Kati couple eri baalina ennyumba yaabwe nga ya ssubi naye ng'ennyumba yaggwa, yaggwako erudda. Kati ng'akasolya ne kakwatira wansi. Kati nga bayingira muli ng'akanyonyi naye nga babeeramu. Kati ab'oku kyalo oba oyagadde ng'ogenda omuyambako, ogenda balimirako lwa nsonga omukyala yali talaba ate musajja mulema naye ng'atambula. Naye nga baalina abaana nga bakulu ddala. Abawala abamu baafumbira bali Nairobi, abamu bali ku byalo birala biriraanye ku kyalo kye twaliko. Kati waliwo omuwala eyandibadde nga muwala waabwe omukulu nga naye yafumbirwa, nga gy'ali eyo mu bufumbo ng'amazeeyo ebbanga naye nga tazaala, naye ng'ate baawaayo ebintu kye bagamba nti oba kwe kwanjula naye ate si kwanjula. Olw'okuba by'eno e Uganda, engeri kwanjula kw'eno e Uganda bwe nkulaba kwa njawulo nnyo n'ebya Kenya. Kaakati ng'omukyala ali mu myaka agenda mu 40, ng'ayerekera mu 40s naye ng'amaze ebbanga anoonya omwana ng'omwana talabika, nga bamuvuma eyo gye yafumbirwa, simanyi ajja kujjuza ttooyi, simanyi mwana waffe, simanyi amala budde, simanyi nga biki biki. N'eno gye waabwe bagamba oyo tazaala, biki nga bamwogerera ebigambo ne bamuvuma mukazi wattu. Kati twali tuli awo ng'omuwala oyo abuze akabanga, twali tuli awo ate ng'akomyewo tugenda okulaba ng'ali lubuto. Bantu ne batandika ku kyalo, bannange muwala gundi ali lubuto. Oyo omusajja baali bamuyita Kwoba, erinnya Kwoba. Kwoba kitegeeza butiko. Kaakati nga buli omu asanyukirako Kwoba, ee muwala we bannange finally afunye olubuto nti ye, bannange ne bamusanyukirangako, bamusisinkananga mu kkubo, bannange bannange Mukama yeebale, Mukama yeebale kyaddaaki akujjukidde bannange. N'abagendangayo ewaka nga wano ewaabwe. Olw'okuba yava mu bufumbo n'ajja eno. Mu kujja eno naye nga ali lubuto. Nga bannange finally ali lubuto biki biki. Nga lubuto lulabika nga lukulu nga lulinga myezi 7 awo era nga lukulu ddala. Kati twali tuli awo tugenda okuwulira nti munnange muwala wa Kwoba nti lubuto luvuddemu. Bagamba bannange ate olubuto lwabadde afunye, bannange mmwe musitaani nga mubi, buli muntu bannange buli muntu yamunakuwalirako. Lwa nsonga yali amaze ebbanga anoonya omwana nga talabika. Buli omu n'amunakuwalirako mukazi wattu. Kati abantu b'oku kyalo bagamba bannange tulina omuwerekera lwa nsonga balina owerekera gye yafumbirwa azzeeyo ki? Mayiti, ye mayiti ndowooza. Ne bamuwerekeddeko. Jjukira gye yali afumbira ng'omusomoka omugga nga mugga guli munene. Nkuba nga bw'aba yatonnye teri ayitamu nga mugga guli munene. Kati ne basomoka ne bagenda. Bagenda otuuka anti batuukira mu Kaaba. Eri e Kenya teriiyo nti mwana muto, teriiyo nti simanyi kaavuddemu. Lumbe luba lumbe ate tebaziikirawo. E Kenya tebaziikirawo. Kaakati bwe baatuuka eyo nazaala bamulamu be teekako ne basinga babbaabe baawe ne bbaawe bagamba munnange nga kitalo nti kitalo nti kintu kivuddemu nti kivuddemu nti kiriwa twagala kulaba tutereeze tusobole okulaba entegeka ey'okola ki ey'okukiziika nga mukazi anyega nanyini mwana nanyini mufu anyega asirise bana bamuwerekedde ne bamukoona kubagamba nange waayo ekintu kulwokuba yali teyakkiriza muntu yenna yenna adde kukwata ku kiri ekintu kuva eno ewaabwe nga bamuwerekera ng'asitudde mwennyini yasitudde omwana we bagamba nange waayo ki omwana bategeke entegeka baziike nga tawaayo tandise okusikagana omuguwa bannange leeta nti bannange ng'ensonga zaawa tetegeerekeka. Kyaddaaki baamusinza amaanyi n'akwata ekintu n'akibateera awo bali ne bagamba tubikkule tulabe. Mr. Sozi ogenda okubikkula omufu gwe batute olwokuba kati oyo already yali mwana nga mukulu ng'eri nnyama nnyama yennyini va ku nnyama y'ente naye eno nnyama ya mutambuza ddembe kanoka nga kuliko n'ebigoddo byennyini ebyeru bwe biti nga mukazi yagenda ku bukya n'atemesa kiro ze bbiri ez'ennyama n'azizinga bulungi mu bugoye obweru n'azizinga bulungi ng'omwana bw'anaabeera. Mr. Sozi embaga yali wali abaagendayo baatunyumiza ku lwokuba mukyala kojja be baali bawerekedde ku lwokuba twali ba neighbors n'oyo omuzeeyi kwoba twali ba neighbors ennyumba yaffe ova ku nnyumba yaffe then n'olyoka odda ku ki ku maka g'abali eri oyo omwami. Bannange mbu baabakuba emiggo buli omu yavaayo afungiza olugoye naye nga buli omu ekkubo lyakute oba okute mu mmwanyi oba okute mu kasooli oba okute wa oba otomedde ki oba otomedde miti buli omu ng'anoonya kkubo linaamutaasa. Bannange baabafubutula n'emiggo bannange baabakuba emiggo buli omu yadda nga tategeerekeka ne tubuuza ate maama kiki gamba banna bange sigenda banyumiza kati naye musooke muleke musooke mundeke mpuumulemuuko buli omu yadda ajjudde ebinuubuule buno obukaaya bwe beesiba nti bannakenya bambala ebitengi ne beesiba buno nga tebakyabulina. Bannange ekyali wali nibatandika kati ekyo kyonna yakikoze kyaki bannange omuntu bw'oba nga tozaala era okkiriza nti tozaala kati lyatuswazizza ogula oti ennyama n'ozinga mbuye mwana biki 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 bambi kumbe mukazi wattu yali akooye kumusekerera nakugamba kumuswaza ate nga yekka ye yali tazaala kulwokuba bato oli omusajja yali yazaala abaana basatu nga babiri bawala omu mulenzi naye nga bonna bano ababiri balina abaana baazaala naye yekka nga yatalina kati nga bambi awulira ennaku ko ye kati kanzaale ennyama. Bannange baakuba wali emiggo maama yatunyumiza baakuba bali emiggo guno omugga guno buli omu yasomokanga engeri ye gy'amanyi oba baasomokanga bati ogwamu bugwi n'owugga gw'omanyi naye ng'emiggo bannange giri eno bannange kyekyo kibooziboozi kyange naye bannange ensi si nnyangu ensi si nnyangu bannange buli omu ayiiya. Mr. Sozi ekibooziboozi anti gwa kibooziboozi. Mr. Sozi oli otya ne family kansubire muli bulungi. Mr. Sozi ekibooziboozi nanti Mr. Sozi lwali olwo manyi muno abasajja mwe bakwanira baali balowooza oba omusajja yali alowooza afunye omuwala omukulu ategeera nnyo ebintu. Mr. Sozi nga nali ntambula nga ntambulatambulamu kuba buli lwaggulo nagiranga okutambulatambulamuko kati nga ntambula nti ntambulirawo oneetooloola ewaka nsanga omusajja ali ku kagaali ali mu kwevuga omusajja mu kwevuga nga nanyimiriza nenyimirira nambuza oli otya muwala ne mugamba ssebo siyina ttabbu ogamba otya. Mr. Sozi Omusajja n'aŋŋamba gyendi oli otya, nandyagadde okuddamu okulabako. Ebiseera ebyo nali mbeera wa step mother wange, ne mugamba ye oyagala kundabako nti ye. Ne mugamba kale tewali buzibu. Kaakati n'aŋŋamba enkya essaawa 1 ŋŋenda kukola ki? Ŋŋenda kudda nkulabeko. Ne mugamba kale, nambuza obeera wa, ne mulengeza ewaka n'aŋŋamba ye nja kujja nnyimirire wano eno ojja kundaba. Nambuza olina essimu? Ne mugamba sirina ssimu. Anti ekibuzibuzi tekiba kiwanvu, kankitemeteme mangu. Ate lwalwa enkeera nga lukya ng'omusajja ku luli eyajjidde ku ggaali, ejjo yajjidde ku ggaali ate leero ajjidde mu mmotoka nga yeekubye amasimaati bitya. Ne kati mba ndi wabweru nzannya n'abaana bana ba mama wange oyo stepmother, ngenda okulaba omusajja, ngenda olaba emmotoka eyimiridde wali eri, atumizza akaana wano, obwana bwa baneighbor obuzungazunga olw'eggulo, ng'omulimu akaana kajja kaŋŋamba waliwo wali eri emmotoka omusajja akuyita. Ha, nga nze Nakamatte waabwe omusajja tankwanangako ng'alina emmotoka, nga sibimanyi nannyo. Manyi abasajja batulaba n'amabeere ku kifuba baba balowooza ali ku nkanga. Mukazi wattu nga ndi mwana muto naye munnange, olw'okuba bino bye tukulanga abakola ki, gamba fumita emboozi. Kati ng'omusajja ali mu mmotoka ayita, ne ŋŋendayo mu kusooka, nasooka ne ntya, ne ŋŋenda olaba afulumizaamu omutwe, ne ŋŋamba ono si kati nga nabyerabidde nobyerabira nti twakoze puroguraamu n'omuntu yenna. N'akola bw'ati n'ampita n'omukono, kuba yalingiza bw'ati mu mmotoka n'avaayo n'akola bw'ati n'ampita omukono, like n'ampita nange ne ŋŋenda. Nze sozimu kugenda, omusajja nga ŋŋamba yingira. How? Ne ŋŋamba nnyingirewa? Nnyingirewa? Ne ŋŋamba nnyina ebintu byo bye ndoose, yingira. Ne mugamba ye kale kanzije. Ne ŋŋenda bannaye obusiru buno. Ne ŋŋamba step mother wange, ne mugamba maama nkoye wanje, wali eri waliwo omusajja ali mu mmotoka naye yaŋŋambye, yabadde aŋŋambye mbu ejja agenda kujja naye nze nabadde mbyerabidde. N'aŋŋamba aha kati olazze? Ne mugamba ye azze, azze ali wali mu mmotoka naye ampise naye ntiddeyo. N'aŋŋamba ye abo be njagalira ddala, ali mu mmotoka nti ye. Maama nga ŋŋamba nde mpa akasikaati kange akankwata obulungi. Nemuwa sikaati awo yalinawo, yali mukazi ng'ayina ebbina nga likoma muli eri, ng'agenda atiribeesa, ng'agenda atiribeesa, nga wayimba obuyimba wakuba n'entoli. Ne mugamba kati gwagenda ogendayo mu kifo kyanze. Ne mugamba ye njagala mbamale akamanyiiro. N'agenda ng'atiribeesa nga wakuba obugundi bw'omu ngalo buno, obutoli bw'omu ngalo. Bisasazi nga mbutuukako nga mbuuza ssebo gyebalekoko yensi. Omusajja kale nnyabo naawe gyebale, obadde oyagala ani era omwagaza ki? Yemmwe abatwonoonera abaana. Nsasazi omukazi yavuma omusajja. Nsasazi maama yavuma omusajja. Omusajja yavaawo nga yeebwalabwala. Omusajja yavaawo nga tawera n'agenda. Olwagenda n'adda ng'adigida. Nedda yali tannagenda, olwamala omuwa ebibye n'akomawo ng'ayimba obuyimba bwe nga wekuba n'entoli waabigula. Nsasazi enkeera omusajja ngenda okugula ebintu ku dduuka, nali nnyinako gye mbigula olusinga wala. Nsasazi omusajja yambaka omukono, ne ŋŋamba oba ataani ono, nga buli ssaawa mwerabira nti waliwo eyankwanye n'okunkwana. Bannange musasazi omusajja yanvumaavuma n'aŋŋamba oli musiru, olina amagezi, osobola otya okumpeereza maama wo, otegeera naye gwe oli kawala, oli muwala wannabaki, tolimu wadde akato. Omusajja musasazi yanvuma, nsasazi omusajja yanvuma okumuwendulira maama. Oba ku olwo we nazibuka ne ŋŋamba nti gwe bakwanye talina kuloopa. Bannange lwe nakoma okuloopa, saddamu kuloopa. Kyekyo ekibozibozi kyange. Nja kwegaana yogera ng'ompayiriza nti abakazi okukola awo olimba. Omukazi akola yawewula nnyo obuzibu, omwami n'amakaano olabika okugangwirwa. Naye nga bwe nkugambyemu nti eri ab'omu ekitiibwa ky'obufumbo kimulema okukuŋŋaanya, bwe yandimuyambyeko obeera okutta eriri owalejjalejja wafuniraawo naye omukisa. Kamunye bw'agwa mu nkoko zo ng'oyenjedde, asomba n'enkulu eno n'ajolojja ebika. Naye bw'oba okumpika abo bw'oba oggolako, kamunye afuubutuuka n'azireka bw'atya ejjinja. Omukazi okumwebalako nti nze nnyini ye, nga lyawo omulengerera ng'asiika enva. Ekyokulabirako ekirungi bw'otambulako, buli mukazi gw'ogamba kumpi akkiriza. Kale gwe mmatiza nti owuwo bw'atambulako akayanya amugambyeko batta ekyama. Kitalo nnyo laba bw'akomawo ng'ajja assira, naawe n'ojejemba nnyo akuliko emirimu. Laba naye bw'akiggumiza mu kwanukula, tinvuddeyo tukooye nnyo ggwe ate obwenkya. Bwe nkulengeza ekkubo erigenda emugga, mbeera sikututteeyo nkulaga omwala. Naye tekitegeeza nti mbeera sijuye, bw'ogenda oyita we nkulaze era olabayo. Sigambye nti omukazi akola ye aba mubi, naye nga n'okumwebalako awo oba olimba. Mpozi nga mugenda wamu mukkakkalabya ne munnyuka ne mudda lumu awo okyamulina. Naye bw'akolera ekkololo okolera entinda, bw'akolera ekkololo okolera entinda, oluusi muwina omwami okolera ekibuye. Awo ndirwawo okukakasa nti Nnaalongo akola wiiki n'eggwako ng'akyakumanyi. Akujjukira lwaggulo nnyo bw'aba akomawo, amaze okusiibula ssozi eyaguza ekyenkya. Kati nze obw'ebbuba eringi kandi enfuufu, sijja batoonera mukazi nkuuma olubugo. Naye sikugaanya oweewuwo bw'aba akolayo, muleke akole kale muleete ejjamba. Olyoke olamulenga kiro kyokka amazima bwe bukyosindika gye bamwetaaga otende omwoyo. Byebyo basajja bannange akyanjagala, sanga ekka gye ntetenkanyiza ndeeta ebinyuma. Basajja bannange akyanjagala, sanga ekka gye ntetenkanyiza ndeeta ebinyuma.